ETV Uganda Word XP, Professor Gilbert Mukenyo. Yes, Professor Gilbert Mukenyo. Ebiri wabu jingo, itu se wabu Kenya. Mchala wabu Kenya, avudeyo na ye nasaba divorce. Dr. Margaret Mary Musoke. Mchala we yali Vice President wa Uganda, Professor Gilbert Mukenya. Ngaita mu Family Division ya High Court ya Kampala. Asaba kote sazemu obufumbo bwabwe obumaze miaka 45. Professor Mukenya musajja mwenzi, musajja nyenzeko. Mu petition ye, Dr. Musoke agamba nti ngawe bali abafumbo mu mateeka bafumbiriganwa nga 2011 September 2011 mwaka gwa 1974 ku function ku mukolo ogwali ku St. Augustine Chapel, Makerere University. Naye okuva ku olwo bawe Professor Gilbert Mukenya aze amwindako. Dr. Margaret agamba nti Dr. Mukenya abadde n'abakyala abalala bangi, ebimu babifulumiza mu mawulire ekimuleetedde obuswavu obungi. Era omukyala nayongerako n'agamba nti omuyimbe Irene Namubiru ne Sheira Nva Nnungi n'abalala bangi be bamukwabo Professor Gilbert Mukenya babadde ayendako. ETV Uganda, emboozi ya Professor Gilbert Mukenya n'abakyala bazaayendako. ETV Uganda, ETV Uganda, ETV Uganda, ETV Uganda. Mwafu David ye, Dr. Musoke agamba era n'okola y'abakyala balala 7 Gilbert Mukenya bayenzeeko. Era mwabo n'abazaalamu abaana bangi nga kw'otadde n'omugenzi Captain Brian Mukenya eyafiira mu kabenje mwaka gwa 2008. Mukyala wa Mukenya ayongerako nti former Vice President ono aganziza abakyala bangi okuli Irene Namubiru, Sheira Nva Nnungi, Teddy Ndagire, Stella Njuba, Margaret Kabasinguzi. Ononga era akolanga omukwasaganya w'emirimu gya Bukenya, Jamila Naku, Shoni Batanda, Justin Najemba n'omukyala omu amanyiddwa nga Sise Namujju n'abalala n'abalala n'abalala. Era mukyala wa Gilbert Mukenya agamba bino ebisinga abirabye era n'agezaako okutuukirira bba ku bino, wabula nga Professor Gilbert Mukenya buli lwe bamugambako yesuulirayo gw'anaggamba. Talina na kimu kyagamba kyoba mukwano nsobeza oba nsonyiwa oba kino oba kiri, wabula asigala ng'ava ku ono omukyala ng'adda ku mulala. Professor Gilbert Mukenya teyenenya.
Omukyala agamba konti ebbanga lino lyonna ayise mu kutulugunyizibwa, abantu tebamuwa kitiibwa, bamwogerako. Olw'enneeyisa bbaawe Professor Gilbert Mukenya gy'abadde yeeyisaamu. Omukyala ono neera agamba nti bbaawe Professor Gilbert Mukenya yamwabulira awatali kunyonyola kwonna. Era agamba nti okuva mu July wa 2012 Professor Gilbert Mukenya tasulangako mu maka gaabwe entinda. Agamba nti nga 2012 tennatuuka nti yabeerako yalabikako mu maka ago mu October w'omwaka 2011 okwetaba mu misa eyaliwo nga yakava mu kkomera. Naye okuva mu July 2012 yayitirako mu maka ago mulundi gumu 2015. Omukyala ono ayongerako nti Professor Gilbert Mukenya abadde tamulabirira, talabirira maka, n'abakuumi be baamuwa ng'abakuumi abakuuma Vice President, abakuuma eyaliko Vice President baamuggyako withdrawn from her over inability to provide them with food and other amenities. Agamba nti mu petition ye Dr. Musoke nti Professor Gilbert Mukenya yamukugira era n'amugaana okuyingira mu maka gaabwe agasangibwa enaggulu Lwantama, Muwakiso ne Galuga, era nga akkirizibwa kujjayo nga waliyo mikolo gyokka. ETV Uganda, this is Uganda. Wajetulaga Professor Gilbert Mukenya omukyala yagala baawukane. After 45 years in marriage, the wife says enough is enough. Tachabisobola. She no longer can handle this. Tachabisobola. Ayagala baawukane. Professor Gilbert Mukenya okuva mwaka gwa 2012 tasulangako waka. Omukyala empewo emukommunta, empewo emutta. Enough is enough. I want a divorce. I want a divorce. Enough is enough. Dr. Musoke, mukyala wa Gilbert Mukenya. Mukyala wa Gilbert Mukenya agamba nti mu bufumbo bwe balina abaana basatu era nga asaba kkooti esazeemu obufumbo bwabwe buno. Era nga ayagala ne kkooti bwe mala okusazaamu obufumbo eragire Professor Gilbert Mukenya bagabane ebyobugagga bye balina, babigabanire mu makkati. Era wano kkooti wesabidde Professor Gilbert Mukenya aweeyo okwewozaako okwe munaku 15. The court has asked Mukenya to file a defense within 15 days. What is the major cause of all these breakups? Abantu baawukana enkya n'eggulo, abantu bwe twaligambye nti bwe twenyumirizaamu bwe bali obulungi ate bavaayo ne babaako bye banyumya, tebuwoomya nnaka bululu.
wandigamba nti wandigumidde mu bwavu bwo naye ng'olina emirembe mu makaago? Because when you look at the Gilbert Kenya and wife, waliwo abantu b'ogamba yes egomba kubeera ng'oli naye bw'avaayo n'anyumya by'ayitamu mu butuufu olabira ddala nga mala gabeererawo. Yes, omala gabeererawo, omala gabeererawo, omala gabeererawo. So abalayi ba ETV, kiki mulowooza ekivuddeko obutabanguko mu maka? Abakyala okusaba divorce, abaami okusaba divorce? What are some of your things that could be the major causes of failed relationships? Kiki ekiremesezza obufumbo entakera ennaku zino? Everybody is crying, ate naddala abo be tusuubira nti be bali obulungi ate be basinga okuzibu. What are XP representing? ETV baagala.